Kiki ekisinga okutawaanya abantu? What troubles people the most? Kye kigambo butamanya. It is the word lack of knowledge. Abantu abasinga obungi. Most people. Yesu bamwagalako bya magero. They love miracles on Jesus. Naye ye nga Yesu tebamwetaaga. But him as Jesus, they don't need him. Abantu abasinga obungi. Most people. Ne bw'aba abeera mu kyalo. Even if he resides in the village. Akwata siringi 15,000. Gets 5,000 shillings. N'agenda mu ka center. And goes in the center. N'agula ekifi ky'enkoko ekyokye. And buys a piece of roasted chicken. N'akirya. Eats it. N'agamba nti nalidde ku nkoko. Said I ate chicken. Bw'aba ayagala kulya mbuzi. Wants to eat goat's meat. Ne bw'aba abeera mu kyalo. Then if he resides in a village. Akwata siringi 10,000. Gets 1,000 shillings. N'agenda ku sigiri. Goes. Moka center. On a stall in the center. N'agula akati ak'olukumi ak'embuzi. And buys a piece of meat for 1,000. But when at home. Waliwo omuddo ogumala okulunda embuzi. There is enough grass to rear goats. Era ng'ewuwe. And at his place. Waliwo ebiwuka ebimala okuliisa enkoko. There are enough insects to feed chicken. Mu kifo ky'okuddira 15,000. Instead of getting the 5,000. N'azongerako. And adds on. N'agenda agula akakoko akato. And goes and buys a chick and rears it. N'alya ku nkoko ewera. It's enough chicken. Azigula mu kifi. Just buys a piece of chicken. Olwaleero saagala mubeere bwe muti. Today I don't want you to be like that. Njagala mutwale Yesu Kristo yenna. I want you to take Njagala Jesus Christ and follow olwaleero. Him. I want Mumusitule you to understand, marry him and akole go with him and okusinga go. Okusinga bye mwakimye mu kanisa. More than what you came for in church.